bazenda bali mu bakasu naye abamu bali mu masuuti abakyala abambadde busuuti babaomedde embuga sikulimba batusenda babadde wabbali abamu bavudde ebuddu abanana bavudde lugendo walira bavudde shema nange mbalaba batusenda owange bana bebwe banyirira omwana wa nyabu omwana w'embuga onalebo mumali mpigi yatusenda asose wabbali mazima ddala asose kukiika bwengendako olugendo ebuddu abendiwanika mumumanyi musajja mukozi mwesimbu naye yatusenda asose kulabwa waliwo abafudde ebuvuma aa n'emiti yanabakaso balabe banyirira sikulimba waliwo abafudde ebuvuma sema mukulu gwe obadde otya omwana w'embuga lumu kumanyi sikulimba oli musajja mukozi mwesimbu ate okwanira ebisanja ebirala balanga bendiwanika kakize olenga bakoze sibalimba baze kulakuwala baze okukiika emmengo omaani mpigi musajja wa kabaka mulabe gwanyirira sikulimba ezinga ebuvuma ze kumanyi oteeka mundeku nebaawo mukulu twesinge gwe abantu bawano bali wano walalala maka ze mulaba mukulu katesunga nkulabawo ekisokera ddala olimba okwo sikulimba gwe oli mulunyo gwanakulabwa mozesi kamufusu wali wano sibambi yusufu nze mulaba kubanga weemawokota yazadda gwe oli mulunyo kyalimba okwo walalala ogwanakulabwa olwaleero enseba matiralo mwami kibedize mumanyi ate ne weemiti yanakaafudde esimbi osamusa otasawulo akebawetebe badde otya okuloza nembawo segeera omudingidi bwe mumanyi abavubuka bave ku mbuli bave ku bidde obaba banywa banywe kusaada kati honale bazaviira nalwanga busujju waali nnyo ekkanzu aginyuma enga yamuleera mukubire endalo katuuse seba we busujju kawanga david lucyamuza batudde wabbali nze mbalaba obadde otya omwana wa sebo oli mulungi otudde wabbali walaba maama nayigaga ono wanga byalinga nze nange yenze muwongo omudigidi ne kakemba owentebe nze mumanyi kakemba owentebe siribiriba oyo no twasoma naye nga mutonnyo naye bwe yakola muntandabago yakola munambanu obadde otya omwana wa nyabo ate no waliwo zirinze zebali nolanebirusu omwana wa nyabo abagana n'abantu ebo naye abali aliko katuse sewo osikumbuga emmengo ebulanga yenyini ku mbuga enkulu eyakabaka gye tubadde atojjayo omusayo omwana wa yesu onaleba omala ono paulo musajja mukozi mwesimu anyirira asinga ne trump omwana wa nyabo atudde mukungu omwana w'embuga mulabe gwanyirira onyumidde esuuti sikulimba gwe onaleba omoli sikulimba gwe amola omola ogwo afudde eteeso eyo gyavudde nakiika embuga abange mufube endala abaabasedda bakutta obudde sikulimba wesiwaze ku njanga weebali nga wano batakaba bagobye dda anti bagobye embuga sikulimba gwe mubeere bagumu olwaleero okoto okyoli onokonalemu wakyoli avudde ekyoli najjeno avudde ekyoli nakiika embuga mukubire engalo kaleese emisojja gibula sertifikati nabavudde erammo nabawebazze sebo weerammo ovudde lugendo tweyanze embuli yakabi yafujjo
naye oyabusujja omukulu olwo David bwekyamuse n'alwanga kemuvugire katuse David lukyamuze ogamba otya ono weebusujju sibalimbye aze okujigula ebijoosi mukubire engalo ono weebusujju musajja mukozi mwetowaze ate onyirira omutwe sikulimbye wakola n'embaga sikulimbye warara owali mpikisi wali wano onalebo ki omuntu otudde mukubire engalo mwerufu akute musawo nakiika tugule ebijoozi tubeewo sisa mudigidi ng'omuntu.